In the Constitution, education is a right and an obligation on the part of the state and parents. For your case, it's a right. It's one of the guaranteed rights. Okubuulirira ku byenjigiriza kubadde kukulembeddwamu Lordmayor wa Kampala Salongo Elias Lukwago ku ssomero lya St. Peter's Nsambya Primary School mu Makindye ku lunaku lw'okwefumiintiriza ku by'ensoma by'abaana mu Kampala okubeerawo buli mwaka ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwokusatu. Lordmayor era nga yabadde omugenyi omukulu asinzidde eno n'akumya abasomesa mu masomero ga gavumenti n'abazadde okuba abagumu ku mbeera amasomero gano gye galimu abayizi obutaba na ntebe kwe batuula ebizimbe mwe basomera okuba ebitono n'ebirala ng'agamba nti bagimanyi era bakola butaweera okugimalawo. Embeera si nnungi era nga bumulidde n'editi kyannyonnyodde wano ebyetaago bingi nnyo naye busobozi bukyali butono. Bajeti ya fe yetwaisa yali ya buumbi 10 okumasomero gokka obuumbi 10 gabe twetaaga buli mwaka naye tubadde tufuna obuumbi 48 atenge zisinga zigenda misala gy'abasomesa ne sente ze tufuna eza UPE buli mwana bamuteekako siringi kenda mu 5 ekitegeeza tamu ekitegeeza nti buli mwezi afuna 13 ne sente ze ntono zisobola kulabirira abaana betaaga ebintu bingi ebyetaaga ebyokulya ebyetaaga ebyentebe nga omubira bye ebyetaago bingi ebisomooza abasomesa era ebituuse n'okubeenyiyisa omulimu gwabwe. Omuloodi ategeezezza nga bwe biva ku busente obw'omunyoto gavumenti bw'eteeka mu masomero gano era kati bagenda kwongera akazito ku b'ekikwatako bongere ku ssente eziweebwa amasomero. Twagala era okuddayo okuteeka ku nninga bannaffe be tuweereza mu kitongole ne gavumenti eya wakati Ministry of Finance nti ebyenjigiriza kintu kikulu. Education Act ekirambika nti education is a right ne constitution ekirambika nti education is a right era nibaga nti buvunaanyizibwa bwa state okulaba ng'eteekawo ebyetaagisa abaana basobole okusoma obulungi. Omuloodi ku lw'ekitongole kyakulembera akoze obweyamo okukola ku bimu ku bizibu bya St. Peter's Primary School nga bino binokoddwayo amyuka omukulu w'essomero mukyala Josephine Sempeebwa omuli okubagabira entebe n'ebirala. Tukozeeyo ffe commitment esoboka ati sikubandi kukontributingeyo ku ntebe abaana kwe batuula tugenda kontributinga n'ebirala bonna we tunaaba tusobodde okulaba ng'essomero lyaffe erya St. Peter's ino ery'ebyafaayo lisobola okugenda maaso nga lisomesa abaana baffe bulungi. Tuli mu process nga KCCA emaliriza ordinance oba etteeka eri preserving ebintu byaffe ebikadde. Yes, wakati mukulaakulanya ekibuga ate tubalansinge n'ebyafaayo. Okulaakulana kitegeeza kusaanyaawo byafaayo byonna. Josephine naye aliko obuvunaanyizibwa bwajjukiza gavumenti okubutuukiriza mu masomero gaayo nti bulijjo nannyini kiggwa yakiweebuula. Bwetunuulira ebizimbe ebimu bikadde byetaaga okuddaabiriza, twetaaga ebitabo ebimala, lasi ezijjudde twetaaga ebizimbe ebirala. N'ekintu ekirala nti kati kyogeddwako nnyo, n'olwekyo tusaba nti pulezidenti waffe omulungi abaana baffe abazzukulu be alaba okulaba nti oba gavumenti etuwa kye banaalya oba abazadde nabwesooka etunuulira abazadde abo ebakakase nti nno bateekeddwa okuwa abaana baabwe ebyokulya kubanga bagune ku makya abasinika ng'omwana tanedde yadde kakyaya akaki akakalu. Paul Mugaba yabaddeyo ku Delta TV Amasukkulum. Yes, I am waiting for you.